Eno Museveni yavuddeyo n'atakaka bwe yabadde mu Bukedde ya district Teso subregion. Ono yabadde agenze okomishoninga oba okuggulawo eddwaliro ly'omukyala Speaker wa Parliament Anita Among. Museveni yabadde mukambwe nnyo eri abo ababadde bagezaako okuvumirira okusaasaanya okusukkulumya okwa Parliament. Obubbi, obulyake, obuli bw'enguzi obufumbeketedde mu Parliament y'eggwanga. Jeno Museveni yabadde mukaawu nnyo ng'omususa era n'atuuka n'okulangira abo bannayuganda abavaayo okulumirirwa eggwanga lyabwe ne ssente y'omuwi w'omusolo, n'atuuka okubayita abakozi b'abazungu oba abasiyazi. Fenna tujjukira bulungi nnyo ensonga eno ng'enyinyitidde omuntu adde mu limelight ya Anita Among. Anita Among Speaker wa Parliament. Kakati mujjukira bulungi nnyo Parliament yali mu recess. Anita Among agenda okuyita Parliament ekomewo, yasooka agenda kusisinkana Jeno Museveni. Anita Among n'adda mu bannamawulire bawe yakoma ku floor ya Parliament. Omukulu Ssenyonyi nga alese ekiteeso ekyo, bakubaganye ebirowoozo bateese ku bulyake obuli mu Parliament obwo bwogerwako mu parliamentary exhibition. Anita Among yabagamba ebigambo nti abo abannumiriza oba abali mu kunjogerako ebijwejweteke bakozi baabali babisiyaza basiyazi bavujjirirwa bazungu. Statement y'emu Anita Among gye yakozesa ye Museveni gye yakozesezza ng'ali e Bukedde. Kati wano nkulaga ki? Ti Museveni ye godfather w'obulyake obukenuzi obubbi mu ggwanga wano mu Uganda. Bano ba Anita Among omunyago gwonna batwala naye bagutwalira Museveni. Bo batwalako obusammambiro, kitwale nti ba Anita Among bakozi. Bakozi bajje n'Museveni. Okiwuliriza bulungi nnyo. Kati gwe yenna eyabadde asuubira Jeno Museveni okuyimirira mu Bukedde mu Teso subregion avumirire era anenya Anita Among mu maaso g'abateeso wali ekyo wabadde obalaka kyamu. Oyo si ye Museveni. Oyo manyi Museveni mulala nnyo n'efe abamanyi Museveni omutuufu si oyo. Okiwuliriza. Olwaleero Museveni aba kunenya Anita Among ku bino ebibadde bimwogerwako n'obujulizi obubaddewo, automatically bana ba parliamentary exhibition babadde basucceedinze. What next? Ekyabadde kiddako kwe kutunula mu State House omunyago we gugenda ogusinga obunene we guddukira. Nti olwaleero w'osucceedinga parliamentary exhibition eno n'osucceedinga Speaker Among n'omuleeta mu limelight n'anenyezebwa, Museveni n'amukomentingako ng'amunenya. Wade basubira nti Museveni agenda gamba Anita Among resign nga ddako ebbali. Kyaba kukikola awo oba omuwadde waba wadde gahead eyingira State House wali omunyago omutuufu. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri, Museveni amanyi amaanyi g'aba Speaker mu Parliament awo kuva ku kadaaga okitegeye basekandi. Museveni amanyi rolo ya Speaker bulungi nnyo. Olwaleero kadaaga asobola okuyimirira n'akugamba nti gaali maanyi ge Museveni okubanga akyali president nga tekyali kituufu. Kati gwe yabadde asuubira nti Museveni agenda kukritisizinga Anita Among Parliament awo ewayita amateeka agakuumira Museveni mu ntebe. Parliament eyisa ssente budget ne budget eziyitawo zi supplementary. Gusuubire Museveni okwata Anita Among amukritisizinga era amuvunaane amunenye. Ekyo wabadde obaze kakya. Museveni yabadde alina okulaga Anita Among nti baakuguddemu naye oli muntu wange olw'okuba olina obwesimbu gye ndi ngenda kuprotectinga. Kati Museveni yadde alina okukozesa opportunity eno ng'ayimiridde e Bukeddeya mu bateeso n'adefending Anita Among to maximum. Ekyalage loyalty eri Anita Among. Anita Among naye amanye nti bannayo omusajja ayimiridde nange, omusajja anzikiririzaamu. Kati awo Museveni yakutta Anita Among n'amulaga ondaba
nsima byokola era nkukiririza amu nyimiride nawe kati abanita amuga agenda kola kufira wo kufisi newe kuba kubba agenda kuongera okubba manje kitegeezo kubanga gwe speaker nita amungu afubu tukee bukede ye watali na kolansi yafubu tukee yonojja mu kolansi we Kampala notani ko kusule kololo olwa lero nochaza jeno Museveni mu bukede ya kufasilite yo tiwakuma onochaza n'omwana kufasilite yo abate sobo nanga batu nulabala ba kati oyo politics jeno Museveni gwazanya ochuza jeno Museveni buli mu bulide bulunji nyebe ebigendera bya mami Museveni okusobola okulabisa akabinja ke ababa mukiririzamu basobola okusigala nga bamwesi kubanga agamba abatine baba anfuddemu at least president yabali nange ati anita mongi kyatuseko ati banna Uganda nabali mu parliament mukanule nnyo amaaso kubanga onagenda tandika okuba sente y'omuyi w'omusolo ajiria mbumenyi bw'amateeka kumidde mu buyinza mwana kufasilite yo abate sobo nanga batunula balaba kati oyo politics jeno Museveni gwazanya ochuza jeno Museveni buli mubi agenda mukumira kumpi as long as agenda mulemeza mu buyinza wano oboka tegedde yembere yali kuba salimu sale bajimu muwezi basamu kahamba kutesa ba mama ambabazi buli muli wanguzo mukuku tivu tusubira anti Museveni agenda munenya abamanyi bulungi era abasembeza lwaki yengeri jakumamu obuyinza era manyo omugaso gwabwe nti awe bamukumidde mu buyinza chokate sagala kulekerayo ka option nti anita munga amanyi gano gonna ge bamuwadde amayitirivu eriyo begatasunusa mu NRM ate era we wawo Museveni ayimiridde na defending anita amongo nina yakimanyi sente zino mpitirivu anita amongo zatwala Chiwira bila. Chimuseveni. Yaya likirira nyo umundu. Ayinzo kwa garo kusinya okumujja kwa kukule imbeze. Ate Museveni achimanyi bulu njinyo. Buli wobera ne sente impitirivu. Osogolo kusekitira government ye. Era osogolo jisula. Temwira bila. Antinani tamungu mkazi. Ali ambitious. Era ni Museveni wamuli debi gambo jibiyayo gera. Now. Wanuwenyesembira kubagamba nti anita mungu mune nyawati kastaba sente nazi investinga wanumugwanga. Eyo mentality Museveni agezeza ko kitunza banna Uganda. Nti kituufu obubbi bana ababa be. Nyinga as long as sente baziteka wano. Nitubuza sente baziteka wano. Bye bazimba byani bya publici bya gavumenti oba bya abantu bwannannyini sekinnoomu. Tetwandiganye nti olya ba sente y'omusolo Museveni nga bw'ogibba naye lubo wa specialized hospital nga weri etudde toyinza kutugamba lubo wa specialized hospital yakamala emyaka etaano teva ku musingi olwaleero anita amonga azimbye facility efaananako bwete ya private mu myaka esatu gwino otugamba nti kasitaba babazimba wano mu ggwanga oyagala kutugamba nti awe Bukedeya mu RF facility yogenda genda yona ngalongerere bakujanjabe obaba cancer institute emulago abali wali abavunda bagenda genda mu RF center iyo yani tamongo babajanjabire bwerere you know sometimes wana Uganda yadde batufuze nnyo ne tuleme kusiriwala to extent eligolizinga ekitwala nti mu gwanga muno kati buli omwayi n'okubba abba bila dala n'omuli yake lyakiza dala kikyamu you know osasula omusolo esente ye ino kukolera ku bintu ng'ebyentambula ino kutekera wa marwaliro olalo singa tuina zimulago nga mukaga munana okiwuliriza niwe ina chirudu okiwuliriza oina kawembe oina mulago tuka ku Cancer Ward Institute buli lunaku bayingiza tebasibula you know ngotulu yogera nti mukazi abba azimba wano tutuse to that level banaye nga tuli bubi nnyo omusajja Magufuli ya kugamba nti obuli yake n'obuli bwenguzi bwe businze okuzza ensi za Africa emabega olwaleero Museveni
abali benguzi yabaterawo nezi anti corruption unit Simon State House anti corruption because ebicha ezo ziliwo ku defending abali yake na bakenuzi era nsasira beti kamya ayijiji lwako mukazi watu obona ali awa wetu kugamba nti bizaini ngona ali awa na yeye uyu Museveni ye godfather wobuli yake n'obubbi n'obukenuzi kati amanyi yagawadde speaker yamuwadde naye nani tamungu manya nti kati nawe ina forces ezigenda okukulwana okubolera ii obugombe babukuwadde naye wegendereze